UAE ya gwange lisingo kwe tanima wana Uganda bagenda yo kukube cheyo. Era banji bava kunonga bagenda yo kukube byeyo. Era ekisawe kya nyonyi ekyeggwanga lino kye kimu ku bisawe ebisinga okubeera kaketala akamanyi. Era amawanga mangi geyambisa ekisawe kino. Wabula okugenda kwa banji mu ggwanga lino kwazzeemu omukoso olunaku lw'eggulo. Oluvannyuma lw'aboobuyinza mu ggwanga lino kugana ennyonyi zonna okuva e Uganda. Okuddamu okulinnya ku ttaka lyayo nga n'okuyitirayo obuyitizi. Zigende mu ggwanga eddala tekikkirizibwa. Nga batutegeeza nti flights ezigenda Dubai ziyimiriziddwa okumala ebbanga ery'ekiseera. Okuva ekiragiro kino lwe kyazze, abali mulimu gw'okutwala abantu ebweru n'okusinga mu UAE ge bakaba ge bakombanga beebuuza omusango gwe bazza, kubanga buli kiseera omulimu gwabwe guva ku muggalo ne beewaana. Kyokka mu kaseera mpawe kaaga ne guddamu okuggalwa. Mukwale nange nfune ka sente nsukeko wano wendi, sikulumeko wano wendi. Mu biro Frank nga yakulira kampuni ya Jobline Consultants Uganda Limited agamba mu kiseera ennyonyi ezigenda Dubai lwe zaayimiriziddwa, waliwo abaana be babadde batwalayo kyokka ne bakoma ku munaabo. Nga n'olunaku lw'enkya babaddeko abaana basoba mu bisatu be batwalanga kino eky'okubayimiriza kyabakubye wala. Ngaffe Jobline Consultants Uganda Limited sofa tubadde tulina visa ezisukka mu bisatu already eziri ready ez'abaana bagenda okutambula. Tuwe tuina tickets mpitirivu already ezabadde zikoleddwa nga tuli mu process abaana balina okufuluma eggwanga. But amawulire twagafunidde nga tetukyasobola kubeerako ne kyetukola cause but suspending do immediately with immediate effect. Kyatufa affectinze nnyo amasimu getufuna okuva eri abaana bano bambi bali worried. Ibrahim Kalimu Bogerenga yakulira kampuni ya KHM International agamba bulijjo UAE inge nayimiriza entambula esooka kubalaalika ne beetereza kyokka ku mulundi guno kyababuuseeko kubanga babadde n'abaana 40 bagende Dubai. Kyatukosezza nnyo nti tetusobola kati n'okuyita Dubai nga tugenda mu nsi endala. Naye tekibiba permanent oba kyalubeerera. Baatuwadde ennaku 14 abaana twabagambye bagumiikirize. Mu nnaku 14 tujja kulaba ki ekiddako. Baba nga tebayongezzaayo abaana bajja kutambula. Mu biro Frank agamba mu kiseera kino basobeddwa olw'omuwendo gw'abaana ababakubira amasimu nga bababuuza ddi lwe banaagenda okukola. Kyokka nabo eby'okubaddamu balina bitono ddala. Okuggyako okusaba ekkoligo lino lireme kubeera lya bbanga ppanvu. N'enkya twali tulina abatambula but still tubagumya. Nti kino ekijjiddewo tetukyalina kye tugenda kukyusa wabula kye tusobola okukola eky'amaanyi tugenda kuba tukwatagana ffe tubeere nga tusobola okulibukinga tickets zamu bulijjo kizze kibeerawo oba kye tukusuubiza nti ogenda kutambula. Bano batubuulidde nti embeera ng'eno bw'ebeerawo bafiirwa ensimbi nyingi babeera basasulidde be batwala naddala mu kubakebeza ekirwadde ki COVID-19. Sente tukuteeka sente mu COVID tests naku bbiri before travel. Sente mpitirivu. Tutasula sente zibaita rapid kukisawe mitwala 2.5 buli mwana. Sawa mukaga before travel. The sente zonna zaali spent. Tusasula tickets. Ezi zonna zaakoze ki? Zaafudde. Bonna baadde ku airport ne ba stopping lwa twabagambye dda. Tugenda kubanga tuketalinya everything tugenda kulibukinga ticket at our cost. Ini dinambu yanga yakulira ekitongole kiyowere ekitaba kampuni ezitwala abantu ebweru. Ayagala gavumenti eyongere amaanyi mu kubunyisa eddagala ligema abantu basobole okwegemesa embeera y'okubagaana okugenda mu mawanga agatali gamwekome. Kyokka n'asaba n'ababadde bagenda e Dubai obutaggwaamu maanyi. Tuwekubemu akafaananyi muvubuka avudde ewaabwe asibudde buli kimu. Abasinga obungi baana okubitunda babitunze nga takyalina wadda. So kampuni zaffe kati kibakakatako buli adde alina abaana batambula mu nnaku zino 14 okubabudaabuda n'okubalabirira n'okubeera abazadde n'okubagumya. Ennaku 14 ezo bwe zinaggwa bajja kutambula. Ye Abdallah Kayonde nga mulwanizi wa ddembe ly'abankuba kyeyo asabye kampuni z'ennyonyi ezabadde zigenda okutwala abantu e Dubai okubaddiza ensimbi zaabwe zebabadde bamaze okusasula. Balina okubanga bakubaddiza bannannyini bacustomers sente. Wabawo insurance kwekyo. Vianney Rujjanga ye mwogezi w'ekitongole ky'entambula y'ennyonyi mu ggwanga ategeezezza nti ekkoligo lino liyinza obutaba lya bbanga ppanvu. Bwatyo n'asaba bonna ababadde mu nteekateeka ezigenda e Dubai okubeera bakakkamu. Mu kaseera kano omuwendo gw'abasaabaze guyinza okukenderako katono olw'embeera eyo naye si eyo yokka n'olw'obukwakkulizo obulala obuteekeddwawo amawanga ag'enjawulo. Ekyo kyonna kitusuubira nti kijja kutukosaamu mu ngeri emu oba endala naye tusuubira nti tekijja kumala bbanga ddene. Twagadde okumanya ku bya visa ne tiketi z'ababadde mu lugendo nga bazisasulira dda wabula nga zigenda kuyitako. Kyokka Viana agamba bano baakuteesiganya ne kampuni z'ennyonyi ezabadde zirina okubatwala baleme kuddamu kubasasuza. Flights zino olunaddamu bajja kukola enteekateeka ne airline gye babadde babukinze nayo. Tiketi ezo zikyali valid bajja kubanga bakola enteekateeka empya. Flights bwe zinaddamu bajja kubanga basobola okuzikozesa. N'olwekyo tukubiriza bannayuganda bonna ababadde na flights obuteeraliikirira
naye basigale nga boogeraganya ne airline gye babadde babukinze ejja kube bategeeza ekiddako. Uganda siri eggwanga erisoose okuteekebwako ekoligonga lino, wabula n'amawanga nga Kenya, Tanzania n'amalala. Nago UAE yabagaana okutwalayo abantu baabwe nga nagenta bw'eva ku kirwadde kya COVID-19. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Gambuze.